Okumanya amakulu agali mu birooto kikulu. Era okufuna okumanya n'okutegeera kikulu. Era okumanya ky'ozuukuse oloose kikulu. Abantu abasinga obungi tebafa ku birooto. Era kyekiviiriddeko ensi okubonaabona. Era kiviiriddeko bangi okufiirwa ebintu byabwe. Era kiviiriddeko bangi okufuna endwadde ez'enjawulo. Era kiviiriddeko bangi okufunanga obubenje obutatadde. Era kiviiriddeko bangi okufiirwa ebintu byabwe mw'oteeka ensimbi oluusi ze batawaanidde ebbanga eddene. Omuntu yenna bw'akula n'awasa oba n'afumbirwa oba n'azaala, by'abadde talaba luli bitandika okumweyolekera. Okitegeera? Kakati mufengayo nnyo okwezuula. Muloota ebintu eby'enjawulo naye ng'ate obulamu bukyali bulungi. N'olootagana ebintu eby'enjawulo oluusi ebitiisa togamba ebyo bye bya bulijjo. Osasulwa, ssente ofuna, amakoolina. Ky'oyagala okulya kiweetuusaako n'obiyita ebya bulijjo. Kyokka embeera egenda eyonooneka mpola bakugamba olinnya mu kannya kizibu okukavaamu. Era kasita weekoona ogenda okujjukira okubuuka enkonge nga wamaze dda okwekoona. Abantu abasinga babonaabona lwa birooto bye bajjanga bafuna emabega. Kakati okumanya kikulu. Era mulwane nnyo ofuba okulaba nga mwezuula nga mumanya. Ate bw'omanya teeka mu nkola. Bwe weezuula teeka mu nkola. Mwezuule abantu b'ensi. Akati omukyalo ono yeddira nnyonyi. Omukyalo ono agamba nti yafunye ekirooto nga balina gye bava ku musawo. Naye nga baddugala nnyo ne babako bwe bakyamye okunaabako. Bwe baavuddeyo omukyalo ono agamba yagenze okulaba ng'ali mu kkanzu. Era ng'alaba yeesibye eddiba liri mu kifaananyi eky'endiga ate bwe ligira nga lifaananamu ekifaananyi eky'engo. Akati omukyalo ono agambye nti ne basanga mukulu we. Mukulu we yabadde azimbye ekigere nga kivaamu ndowooza n'amasira. Okitegedde? Kyokka ate yagenze okulaba ekigere ekizimbye ng'ate kivaamu omuliro. Ne bagamba banne ekigere kikutte omuliro nga kiviiramu ddala omuliro. Kati ne wajja oli n'amugamba nti oyo asobola okumuwonya. Nga bagamba ono yennyini yaloose. Asobola okumuwonya. Oba musawo, ndowooza musawo naye asobola okumuwonya naye nga bagamba ono yennyini. Kyokka nga mubuliwo talina ky'amanyi. Naye mu kirooto bagambye nti oyo asobola okumuwonya ekigere. Era olwakikutteko ndowooza ne kiwona. Kaakati amakulu agali mu kwezuula ge galiwa? Omukyalo ono aliko amaanyi naye tasobodde kugategeera wabula agamanyi mu bigambo. Era bw'aba anyumiza banne ono omukyala abagamba nti baŋŋamba nno ndiko empewo. Byafuuka bigambo mboozi za ku mwenge. Naye ebikolwa bimulemye okutuukiriza. Ebikolwa okuteeka mu nkola kumulemye okutuukiriza. Wabula mboozi ya ku mwenge nti ndiko empewo. Njazitereeza. Alowooza empewo baziragaanyisa nga bw'onoolagaanyisa muntu munno. Lwe ziba zinaakukola akabi, akataayi tekasala. Zikkola akabi nga togenda kavaamu. Ate akataayi akabi kagwa bugwi. Akati omukyalo ono bamulaga ki? Omukyalo ono bwe yabadde ng'ava ku musawo nga baddugala ne bakyamu okunaabako. Kye kituntundu ekimugamba okwetereeza. Omukyalo ono mukyafu. Omukyalo ono yeetaaga ekyogo kumpi kya nnaku nga 9 ku 18. Okitegedde? Bw'amala okufuna ekyogo n'atukula awo alyoka adde mu bwajjajjaawe. Ekitundutundu ky'ekkanzu kituntundu ekyabasaalo nga bamutuddemu. Kubanga yalabye ng'ali mu kkanzu kyokka ng'amaze kukyama wantu kunaaba kuba yabadde addugala. Yalabye ng'ali mu kkanzu mu kirooto. Kyokka ku kkanzu okwo ng'ateereddeko eddiba liringa eryengo liringa eryendiga. Obwo buyinza. Engo tugirabiramu ekituntundu ky'amayanja. Ate ngo tugirabiramu ekituntundu kya muwanga. Kubanga muwanga yabaloosa amannya gamba nga waliwo erinnya liri mu kkobe. Erinnya liyitibwa Sebuliba. Oli ayinza okuloota omusajja nga bamuyita Sebuliba. Sebuliba ye muwanga. Ye nannyini maliba. Amaliba gonna mukama waago ye muwanga. Kuba tulaba
ejjembe lisobola okusaba eddiba, kabaka asobola okusaba eddiba, mukasa asobola okusaba eddiba, kiwanuka asobola okusaba eddiba. Naye eddiba ekkulu erya lubaale liva ku nte, eddiba eryo liba lya muwanga, era ente ya lubaale eba ya muwanga, era ekika bwe kijja emu kukola lubaale, omwana omu n'akola lubaale, okukitanza n'okukisonyiwa ekika bakisalira nte n'emiwumbo gy'emmere 9, ekyo kibonerezo muwanga yakisala. Eddiba eriva ku nte liba lya lubaale muwanga, okitegedde? Kakati mu katundutundu ako olabye eddiba ly'engo ate nga ligira ne lifaananamu ery'endiga, kye ki? Otambulira mu buyinza obwa muwanga essaawa zino akatundutundu lubaale mwakubangiza. Kyokka ekkanzu eyo ebadde ya muwanga, muwanga akubanja ensonga ze, okutambuza ensonga ze, olyoka oyitabira ekitundutundu ky'obwannaalongo obukutuddemu. Muwanga yakulembeddemu olutabaalo olwo, yekkanzu gy'olabye, lyeddiba ly'olabye nga likulaga emirundi ebiri, likulaga liringa ery'endiga, likulaga liringa ery'engo. Eddiba ly'endiga mu lulimi lw'abajjajjaffe liyitibwa ekiwu, eriggyibwa ku ndiga eriweebwa jjajjaffe Kiwanuka liyitibwa ekiwu. Mu kitundutundu kino emisambu egikuvuga mu kitundutundu kino mirangira. Emisambu emirangira giwerekerwako omusirikale eyalondebwa mu kitundu ekyo Kiwanuka. Emisambu emirangira waliwo omusambu ogwa Kawumpuli, waliwo omusambu ogwa Muwanga. Gye gikulembedde mu kitundutundu ekyokunoonya obulangira n'obumbejja okubuzzaawo okubukkaliza. Era lubaale akutuddeko ggwe nnyabo, mulangira ddala era atuddemu Bwakabaka, okitegedde? Kakati mu katundutundu kano bw'obadde weesibye amaliba ago ku kkanzu kuno n'osanga mukulu wo ng'azimbye ekigere kivaamu n'amasira, kyokka mukulu wo mu kitundutundu kino eky'obubaka ogwo muzimu. Omuzimu embeera gye gulimu y'embeera ekwolekedde, naye bakugamba nti osobola omuvumula. Waliwo embeera egenda okukujjira oba waliwo embeera ekwolekedde mu kaseera ejja kugwa bugwi nga totegedde, naye ejja kukomyayo, ejja kukomya wala. Bw'osanga embwa egoba ow'ekiwempe nga ggwe okutte eddiba, ddabuzi mabega. Ekirooto kino kikulaze mukulu wo ng'azimbye ekigere kivaamu n'amasira, ekitegeeza nti ogenda kutuuka okukola lubaale, nga mu bulamu bwo mulimu ekitundutundu ekikumenye omutima, oba ng'osanyaladde gamba nga mu by'emirimu, oba mu bulamu bw'ensi, oba ng'oli mulwaddi. Eriyo abantu abagenda ku basawo nga takyasobola na kutambula, naye nga bulijjo emmandwa zimuwa obubaka naye nga tabufaako era nga tabuwa kitiibwa, okitegedde? Bwe bakulaga mukulu wo kitundutundu ekikwata ku ggwe, obuvune bw'olaba mu mukulu wo bwe buvune obubeera bukwolekedde okukukwata. Olina embeera egenda okukukwata, olina embeera egenda okukwambala, naye tegenda kuba nnyangu kuvvuunuka. Kyekigere ekirimu amasira ekizimbye. Mukulu wo mwoyo, ogwo muzimu, naye omuzimu ogwo gutuddemu ggwe, okitegedde? Kati olw'okuba ebirooto birina tekinikisi ez'enjawulo, kati gwe bw'olota mukulu wo ng'olowooza bagamba mukulu wange, so kumbe bakugamba nga yakugamba. Ogeya nnyonyi nga namunya ali ku nju. Mukulu wo gw'osanze azimbye ekigere, mwoyo oyita nagwo gutuddemu ggwe. Bwe guzimba ekigere gwe ogenda okizimba. Kyokka ate tebategeeza kigere. Bw'olaba ekigere kizimbye nga kivaamu amasira, kitegeeza obulamu bwo bugenda kufuna enkyukakyuka ng'etudde mu bubi. Okitegedde? Naye ejja kukomyayo. Bw'anampulira zibi, okitegedde? Kintu ekifaanaganako bwe kityo. Kakati bakugambye nti osobola okumuwonya. Omusawo si mulala, omusawo ye ggwe. Omusawo asobola okumuwonya era olumukutteko ekigere ne kiwona, okitegedde? Lwaki bakulaze nti oli musawo? Gwe bakulaga nti gwe osobola okuggyawo embeera yonna ey'obuzibu mu ggwe omuntu, mu booluganda lwo, mu musaayi gwo, mu baana n'abazzukulu abalijja. Gwe otuddeko obukozi obusobola okununula banno n'okwenunula ggwe ng'omuntu, okitegedde? Mu katundutundu kano njagala okategeere bulungi, ekigere kya mukulu wo
kizimbe kivaamu amasira ate kivaamu omuliro. Okitegedde, kivaamu omuliro. Ke katundu ka kiwanuka ly'eddiba ly'obadde olaba ng'oliraba liringa eri endiga, liringa eri engo. Nkugambye mu kitundu ky'ekkanzu gy'obadde oyambadde n'eddiba ly'engo, kitundu kya muwanga. Ate nga kyambaddwamu obwamayanja. Okitegedde, ekitundu ky'eddiba ly'obadde olaba nga liringa ate eri endiga, kitundu kya kiwanuka. Gwe muliro guno ogubadde guva mu kigere kya mukulu wo. Kitegeeza nti waliwo embeera enzibu egenda okuva mu buzadde, egenda okulumbagana naye ejja kukomyayo. Obusungu obwo bugenda kubeera mu jjajjaffe kiwanuka. Okitegedde, bavudde mu kubanja bagenda kutandika kukuba. Okitegedde, bagenda kukuba embuzi nga bagizze eno, oli bwagiweereza omulala naye bwakuba, n'oli bwakuba n'ono bwakuba, n'oli bwakuba ono bwaweereza mugundi kubamu naawe n'ono bwakuba. Kyeki ensi kwe kusigala amatongo nti buli kimu kyonna kifudde. Okitegedde, ye muntu gw'osanga nga n'ebibye byonna bye yakola wabitunze. Oli asobola okulwala ekirwadde, bakyayinza okukubira essimu nti omwana we ali ku kitanda n'alwala obulwadde obutawona. Ogenda okwejjuukiriza omwana okuwona obulungi bw'ati ng'ebintu ebisinga obitunze nga n'akalimo kaggwawo. Lubaale alina obukodyo bungi. Lubaale waba yeesimbye muntu okulemererwa ayonoona. Okitegedde, kati ekigere kya mukulu wo tekiri mulala, ekigere kya mukulu wo omwoyo gutuddemu ggwe. Kizimbye, kivaamu amasira, kivaamu omuliro. Embeera yonna girinde mu maaso egenda kukwambala. Kyokka bagenda kuba tebategeeza kigere, wabula bagenda kuttira ebyo ebikuleetera ssente. Ebigere bye bitwala omuntu okukola, ebigere bye bikozesa omuntu emirimu, kubanga ekigere kiweyambisa okutambula n'okuyimirira. Okitegedde, kitegeeza nti amakubo ga ssente gandittibwa. Embeera z'obulamu bwo zandifuna obuzibu. Bakulaze obuvune obuli mukulu wo. Mukulu wo si muntu ono omulya mmere gw'oloota, mukulu wo mwoyo ogwo muzimu. Okitegedde, ogwo muzimu. Akati bakugambye naye gwe olina amaanyi agasobola okuggyawo embeera eyo. Kyokka gwe bagamba nti olina amaanyi agasobola okuggyawo embeera eyo, yeetuddeko alinga walwazi. Olwazi bw'omugamba okulinnya obuliri, olw'okuba akimanyi nti wakutuga omulabira mu kwekoza. Osobola okugamba ekiwala nga wakikyaziza ku buliri, owaaye bw'olinnya ekitanda kigamba nja kujja, gwe wandiise. Okitegedde, kyokka banne naawe ojjofule katooza nagenza okujja nga simanyi. N'obeerawo omusajja n'okandaalirira, omuwala n'omugajjamu empali, muwala n'alema. Wakumala kukwataganya. Ate abasajja abamu amaddu gabeera gaatuuse dda ku pointi esembayo. Olaba kwegayirira muwala n'ofukamira n'okola ki, omuwala tava waayimiridde. Okitegedde, nagagwebaka nja kujja. N'oyingira obuliri ne weebikka, n'ayimirira ewantu wamu, ekivaamu n'atuula mu ntebe. Gwe waayi, kakati tuneebaka ssawa mmeka? Oluusi nno yakukyalidde, yakulagaanyisiza agenda kusula. N'alemera mu ntebe oba n'alemera waayimiridde, kumbe walwazi. Okitegedde, naye ng'ate yakkiriza okujja. Omuwala n'akanya kwetonza, owaaye bw'olinnya ekitanda. Ne kyokka bannaayi naawe ate tokisussa, nja kujja. Ndowooza bagambyeko nagenza okujja nazze ku mpaka. Okutuuka lweweevaamu n'omubaka, era ogenda okumubaka okutuuka omukyekinga, genda okulaba nga ekkubo tewali. Era bw'otasala amagezi kumutuga, olina kumutuga. Okitegedde, ye weerwazi. Kati ye muntu gwe bagamba nti weetuddeko ng'olwazi. Kakati ono omukyala yeetuddeko alinga walwazi, ate no mu buli weeru oyinza okusanga nga walwazi. Bala abakazi tobamanyi. Era bw'olaba yeetuulako mu bikolwa nga bino omanya nti ne mu by'omukwano alabika omukyala ono alabika walwazi. Okitegedde, olaba emputtu agikolera wano, era omanya nti n'emputtu bw'agende wa muganzi we weebeera. Akati omukyala ono yeetuddeko ng'olwazi. Ekirooto kino ky'ofunye si kirungi. Bakugamba ti embeera gy'olaba weetuuse ku mukulu wo, embeera etuddemu ggwe, naye ggwe asobola okugirwanyisa
kuba gwe mulonde guliko ebbala, gw'olina okutambuza olubimbi olwo, gw'olina okuggyawo obuvune bwonna obugenda okubalukawo mu bulamu bwo, gw'olina okuggyawo obuvune obwolekedde ab'omusaayi gwo, gw'olina okuggyawo ebiseera by'okubonaabona ebiri mu b'omusaayi gwo, gw'olina okutunula ab'ekika kyo, gw'olina okuggyawo embeera y'obulabe era nga nti waliwo embeera enzibu ejja mu bulamu bwo oba mu booluganda, okitegedde, oba mu baana bo. Lubaale bw'amala okukulaga ebintu bwe bifaanaganako bwe biti, enkya kisobola okukwata omwana wo, enkya kisobola okukwata sisita wo, naye ng'ate abantu bwe bati ababanjibwa lubaale atera bakwatira ku baana. Enkya omwana akyayinza okugwa mu kinnya n'akyuka okugulu ne kumenyeka eggumba ne livaayo. Okitegedde, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Bakyayinza okugaa nti omwana wo bamututte ku kitanda ng'aleebaaleba. Ogenda okwetunula mu ssene ng'olina miliyoni 2 ku akawunti, ogenda ozikozesakozesa nga kikwetaagisa okutundayo ekintu. Lubaale aba takukosezza. Oluusi gwe wennyini osobola okulwala obulwadde ne bugaana okuwona, ne butwala ssente ne bukutunza ne polotiyo. Ebyo temutera biraba mu bantu. Kale n'ebirooto nga bino nga tubibavuunula mubiwe ekitiibwa. Ate era bwe nkutiisatiisa mpa ekitiibwa. Kubanga ebigendererwa ebiri mu kutiisatiisa, oluusi oyinza okubaako embeera gy'ogema etannaba kujja, kuba ebirooto tebitera kuluma wadde okusiiwa. Omuntu ava mu kirooto nga tewali wamuluma era n'akigayaalirira, kuba ekirooto kiringa luwumu. Oluwumu lukwata paka nnyuma. Okitegedde, ate n'ennyuma ebaayo n'obwoya. Oluwumu kasita luyingira mu bwoya bw'ennyuma luba terukyawunye, kubanga oluwumu lukusensera teruluma, terulinga musujja oba mutwe. Kale no n'ebirooto bino bwe biri. Ebirooto mubiroota n'ozukka ku makya ng'oli mulamu era ng'olina okugenda okukola, n'ogenda n'okola n'osasulwa. N'olya chipusi, n'olya biki, n'ogenda mu wooteeri ez'ebbeeyi, abasajja ne bakucakaza. Kitegedde kati ng'ono omuwala. Kitegedde by'abasajja engeri gy'abibeeramu nnyo. Ne bamucakaza, ne bamutwala mu mawooteeri biki, n'akomawo n'ayogeza eby'egyo. Kyokka banne egyo fule nabadde mmanyi by'osuubiza bya bulimba, kyokka banne ebyo n'obituukirizza. Awo ne balyoka bagenda mu kitanda ng'omutima gwe guli wamu naye nga yeerabidde. Alina ebintu by'alootaga n'essanyu ly'afuna lya kiseera. N'alyoka ayogeza ekyejo n'amungula eriiso, ate eriiso bwe liba nga lya ndege ne kisukka. Awo omulenzi n'alyoka alimba ono n'adda ne mukati. Be bawala b'osanga nga yafumbirwako omusajja n'amulema, n'ayagala ku gundi ng'asuubirayo omwesigwa yabula. So kumba alina ebintu by'aloota eby'amaanyi. Kale no mulina okwegendereza. Ebirooto bino ebiseera ebisinga obungi bwe tubibavuunula mu biwe ekitiibwa. Okitegedde, tuba tukuvuunudde kye kigenda okujja mu bulamu bwo. Ensonga y'ekigere ale n'okugaa nti gwe musawo kifunemu amakulu, weeveemu, gw'olina okuggyawo obuzibu bwonna obwolekedde mu b'omusaayi gwo, mu baana bo, mu ggwe wennyini ng'omuntu. Gwe musawo, gwe ddagala, era bw'okutte ku kigere ne kiwona. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.